ye muntu ase Ali Bongo ng'akaya n'agamba mukole ku noise basobole okubanga abanta nve wano mu mbeera gye zitegera bulungi oboolyawo n'obukulembeze bunzirire bwe twogerera abaawamba balayira dda era ne bagenda maaso n'okola enteekateeka ez'enjawulo kakati nga bali mu bukulembeze ebiragiro byabwe bye bikola era bye basalawo kye kirina okubanga kikolebwa n'enteekateeka y'okulonda be bajja okubanga bagiteekawo kakati mu mbeera eyo bagambye nti omusajja ono wadde abadde musibe ne kati waddembe okwetaaya ng'omuntu omulala yenna singo omukulembeze singo omuntu alina byalagira ne bikola wabula ng'omuntu wa bulijjo waliwo abagamba nti akabakkiriziganyiza n'agamba nti obukulembeze tekyabwetaaga era nga ebimu ku bye yasabye okuba nga bamuwa bagenda kuba nga babimuwa bwe waawo omwogezi w'ekibinja kino ekyawamba obuyinza yannyonnyodde n'ategeeza nti bakikoze olw'okulaba nti omusajja ono abadde si mu mbeera nnungi era yongedde n'agamba nti tusazeewo si kulwa pressure netu kikoze olw'okulaba ng'omusajja ono tabadde mu mbeera nnungi naddala mu mbeera ye ey'ebyobulamu munajjukira mu 2018 yafuna stroke etamuyisa bulungi we waabadde mukulembeze naye abadde akulembera nga mugonvu mu mbeera eno tetwagala mirembe era okulaba nti emirembe gibeera mu ggwanga lyaffe erya Gabon tusazeewo Ali Bongo tumute alye butaala naye mu nteekateeka nti tagenda kukyankalanya mirembe gituwadde bannansi ba Gabon embeera yo bwe eri eggwanga erya Gabon lyerimu ku mawanga agasingamu okubeeramu abantu abatono bantu miliyoni nga bbiri naye miliyoni ebbiri ezo nga balina resources empitirivu ennyo naye nga lyerimu ku lisinga okuba n'abantu abaavu kiswaza eri omukulembeze afuga eggwanga eryo eggwanga erina golodi erina amafuta n'ebyobugagga ebirala naye nga akakundi k'abantu abali mu kulembeze abatono ebadde bagenda mu maaso n'okubyeggwera famire ye ebadde kulembera emyaka 54 we waawo bagamba tinoone yawambye obuyinza oba abaawambye go balonze naye ayina akasaayi oba kayita akalandira mu famire eyo ey'aba Bongo awono tetumanyi mbeera bweneebeera naye bagenze okulagira nti bamutadde alye butaala nga bo bagamba nti kivudde ku mbeera eyo oba waliwo n'ensonga ezigamba nti waliwo ka pressure ak'enjawulo akamawanga agabalinaanye akabagambye nti aa bwe mba muwambye n'okulayira ne mulayira katono omusajja mumute oba agenda mu ggwanga lya Bufalansa agende oba ava mu ggwanga lyaveemu ne mweme kwesibako nnyo mbeera kubanga banaafuna obuzibu ate bayinza okubakyawa awo nno okwegendereza embeera mumute abenga agenda alye butaala embeera bwetyo bwebadde ku musajja mukulu Ali Bongo nga ku mulundi guno abaawambye obuyinza bakkiriza babenga bamuta addemu okulya obutaala naye nga waliwo obukwakkulizo by'alina okukola n'ebyatalina kubanga akola amawulire amalungi agabadde olunaku olw'eggulo agavudde mu kitundu kya Busoga amawulire amalungi